MN Films. Tutandika butandisira tugende maso. The rise of which we tell. Amutamye, amutamye vaya, amutamye mama yangu, vaya watu yangu wankule kakasumbino. Fuche! Kakati. Abana bazuridwa. Dash. Yangu. Byonna byatata byonna byange. Mama ndiye kabikole bya. Ogenda okulengera omwana omuwala eyandi badenga mulekwa yatandikirawo okutaama. Tuyina abaana betunoonya. Muba noonyeza ki? Ogenda okwetegereza? Ono bakukabirawo ne bamuyirayira. Okulya yonna imu areba mu kibira. Kaakati ono yannyonnyola. W'omuwulirira nti weeri alimu lukiri kintu. Mutambule nga muli beegendereza. Kubanga abantu ku kyalo kuno ne mu kibuga muno. Omusambo olwaguyita ne gutandika okwanukula. Bannange muzibe wange. Yegwe muwala wa kamote, kamote onkuwulira bambi. Balingiza abasajja bali okumanya bazibu balingiza n'abakyala ne bamulaba era bagenda bamwogerako bibya n'abakyala bonna bwe batonda balabyewo. Mutya! Muyinza mutya okwogera ku linnya lya kitange? Ogenda okwetegereza kumbe ono omukazi buli kye baba bateesokola eri aba abawulira. Soko lindeko ne bano batya. Mulindeko nga bagunona. Omusajja asala munaalinga asala embuzi. Kawatirwa kana kawatirwa. Genda kwe mukensibuko ya bina Uganda. Gifune kati kati.